Abasoga, Right Reverend Dr. Samson Naimane, Toyo Oyoye Sababizwe Kanisa ya Uganda, the Most Reverend Dr. Stephen Samuel Kazimba Mugaru, abagenda okuliramu omukolo gwo kugata Kyabazinga Abasoga, William Wilberforce Gabula na Jope Owokuna, wamune ine bantu Jovi ya Mutesi, kumbaga eyebyafaayo, eyasemba okubeera e Busoga, oboli awo omuwendo gw'abantu abali e Busoga mwami Muyodi. Yes, abasinga obungi otunula ku population n'otunula ku age bawedde n'obuwangazi bw'abanayuganda bwetuwangalira omuwendo gw'abantu abali e Busoga tebagulabangako mu kubuti tokiringa bwekyali ku n'abakyala wa Bungereza nti omukolo gwe ogwasembayo kumpi ebitundu nga 99 kubangereza bwekyo bwekiri so ne Busoga eno ate nayo erina bavubuka bangi so omukolo gwe gusookedde ddala Ogamba mukolo munene saba kolo gwego gulina tugatawo fenna obo tonjagala obo njagala olino kugulaba atenga oli mukakamu naira ngo jukire kitiba kya Buganda singate kyatandikawo simanyi bwe twandibadde tutambuza ogamba HT bwe kye Busoga yesebo kiva Buganda yesebo Epoza utagezi zati na hibi kole wabiyo nabiyo nabiyo na tibinache wali ya ukanila. Ok. Andaba ni saba minister Robin Anabanja. Na ye atuka kumukolo. Abakungu abenja ulobaja. Na ye sinaba wakaboni lukaragamu kule mbeze kwanga kubela kumukolo. Wadenga tuategezi duwa konti ye mgenyo mkulu. Na ye abadene teka tekeze nja ulomchibuka Kampala unakuluwa lero. Okulambula enguudo ez'enja ulo mu kibuga Kampala wano embeera gye zirimu. So tukatusubire nti bw'ava mu kibuga Kampala anaasobola okwolekera e Busoga naye kabonero bwe n'alabyeko anasaba kabonero kalaga nti oboolyawo anaabeera ku mukolo gwe. Obanga yatuuse dda alina waali. Naye sirabyewo kabonero okusinziira ku mbeera nga bw'eri ku Bugembe. Sinabawo nnyo kabonero kalaga nti anaabeerawo naye katusabe byonna ebinaavaawo tujja kubeera nga tubikutuusaako obutereevu. Ku BBS Terefayina. So abakungu ab'enjawulo batandise bagenda maaso n'okutuuka ebugembe tukulaze wali emabegako Maama Sylvia Najinda ng'atuuka omumyuka w'omukubiriza wa Palamenti y'eggwanga omukulu Thomas Tayebwa naye atuuse n'omukyala ku mukolo guno gw'ebyafaayo. Nasembayo okubeera Mayimuyodi nasembayo okubeera Mayugeyo twaline Mwami Tayebwa oyo ngaina gwawerekeddeko. Yes. Naye era omukolo n'ebyagenda maaso ku mukolo wali kukwanjula ng'olinga ng'ali e Buganda. Twanjula nga e Buganda. Bulungi nnyo. Tutwala emwanyi kabo ka muwala. Tutwala kasuzekatya. Kasuzekatya omumanyi. Kasuzekatya omumanyi. Kakati ekyenjawulo kya Busoga. Katono nnyo. Bwe mba ngenda kuwase wuwo. Waluo choice ekitirwa kino bwe kiti kizimbibwa bulungi nnyo olinoku tekaye embuzi era kyemanyi bazitwalayo embuzi bbiri ez'olujjawo kasi omuwala ayita mu kintu ekyo bwepa bwe yaba mukyalawo tomuzza kye baakola baakikola abo obulombolombo bwe Buganda wano nga bwe najja nongamba nti no bugenda babageme wano mukuyita okugema okuteekako akagundi ako awo kaso yitamu bwotyo definitely oyagala toyagala omukyalo olina kukola ki oyagala yes ane basenga abo na college kole babako aha jonna era ng'olabye babagikola amuwadde akaboka amuwala gena na akabokano ebibo bya bajjajjabe n'ekisampa oba omukeeka ekitegede wano bakuwa emikeeka emikeeka gyonootulangako ng'ojjulira omwami w'emmere eri bamuwadde ekisampa kyetwete ekisampa ekiruke mu byayi ye kalombolombo ako akabeerawo kukubawo olaba waliwo omwami ali kapica awo naye agenda awubira ku naye agenda awubuza ku So ise bantu kyaifanye kyolako omwami oba olunyirirwa emotoka za Kyabazinga babako omwami oyo yafuwa firimbi akutte fulaga ya Uganda ate ekifaananyi kino ekyesaidiene endala wewali ekifaananyi kya ine bantu atambula emotoka za ine bantu eziraba kye twayogeddeko mwami Muyodi nti zirina okulindako wadde bo bava kumpiko naye balina okulindako ne batuuka
aga amazina ge bayita batya ago? Aha. Muganda wange. Eh? Ogalabe? Eh. Aga amazina ago tiabula. Kutiabula. Mm. Bageta tiabula. So liba kulaga esanyu. Eh. Elini mu bwacha bazinga bwa busoga vuma. Natu imbatiabu tiabula, tiabula mugongo, tiabu tiabula, tiabula mugongo. Ndio watu lina mugongo. Ogazina. Ogazina. Eh. Kwa gwino okwenyenya. Ah, ero manyi era muto wango mayinje gavwa. Mm. Eh, kitegeza ndino ha. Ogenda kukola emirimu egyo. So yes. Mazina ga mukolo kuno kwe tuli. Eh, ga mikolo. Eh, kasubireti abagazina bana agondera obuwangwa Uganda wange simanyi. Obolola kuno olwalero naye olinyirwe motoko olola ba alwa ine bantu ne ise bantu. Kama ne bagazina olwalero. Mwami alina kusula wansi omukyana asula waguru. Yesu. Okusinzira ku bulombolombo. Okusinzira ku bulombolombo. Lunaku lwa baba. Lunaku lwa baba. Baba mleka asaganduke. Asagaluke yenu yo. Ah. Byonna. Na yate senga asula kumpi. Eh. Eh. Asula kumpi nabo. Eh. Okay. Si wala nyo. Okay. Eh. Kati ine bantu olyo obuwangwa obali obugawa kya bazinga. Mm. Umukolo gwe mikoji ya jimazedda obaji ya jimazedda. Kati wantu wali mukolo gona gubanjibwa kubanjulira ki ekiwedde ngabo muze mu biraba bo tuze tubiraba mikolo jatandika danze nsubira jatandika emyaka ejiweze ebiye mabegeyo kati mikolo jona jiwedde omukolo ogubadde gusigadde ngukubu we guno ogulabi ogulwa lero iyo kuva emayuge ne tudda ekamuli olabi ngaba mukubira mubala gendo wangule genda wetike odanga wetise toddiranga makono masa gendo yige nabagereka Sylvia najinda mune Queen Mother watolo batudde bulungi okusolo kubelanga balinda okusaba ku kanisa kutuke tusya nabagenye abenja ulo kuva mitundu byegwanga ebyenja ulo ndaba salongo uya kuba mama ekifananye kirungi so katsubirenti yeteka teka unazigenda kutandika kutambula bulungi buli kimuntu ja kubelanga tuchikutusa ko butelevu okuva ebusoga so okusinzira ku ntekateka nga bweri obudde tebanaba kubayitako nnyo wakaita edakiika ndo za munaana kyabazinga zaakireyemuko okusinzira ku ntekateka nga yabadde alina kutuuka saawa ttaano zennyini nga maze okutuuka ebugeme naye olw'obungi bw'abantu abakwatidde mu makubo abantu bawa emmotoka ziwalirizibwa okuyimiriramuko kyabazinga okuwubira ku bantu be nga tebwayolekera okutuuka ebugembe naye Jovi ya mutese motoka nazo zitambula na ye ero mukuru ya ino kusoko kutuka. Ya ino kusoko kutuka ate aje ono bamumu kwasa. So ulu nyiriri ulu tambula okuva ulu nyiriri motoka za Kyabazinga. Bavude kamuli bole kera okugenda okutuka ebugembe kukuwa City Cathedral. Wagenda okubeera enteekateeka z'olunaku. So buli kimu ekigenda mu maaso tugenda kubeera nga tukikutuusaako ttiimu zaffe gye ziri ate tuvaawo bweze tuva ku kyakya otulaga omwami yodi tulaga ku headquarter yafa Musoga ku lubiri olw'eigenge olw'eigenge e. Nawulambulako mu 2016 naye ntukamu abali mukulu ddaabiriza so ndumanyi bulungi kati olwo agenda okwanjulira nawulambula 2016 yes naye kati lulungi ate kusinga ka nawulabye lutukula lulabika bulungi nnyo kati awagenda kwanjulira Busoga nti emikolo giwedde okay bwava mu church agenda kuyita ko bitundu bya ku streets ez'enjawulo ez'ekibuga jinja amala agende mu lubiri yes we mukolo gw'okwanjulira Obusoga mu butongole ine bantu uno muto ireyo atuli mu ttaano okay awe mbutu zikole ki zivuge amazina ago bagazinira budde banagazinira banga kinganda banga abasajja bakya bazinga abawekedde banji kino olaba ko kituuza naye tuuka ku mukolo jagulaba omukolo abantu esanyu lya amaanyi nnyo mu butuufu kitukide mu vubuka oba bavubuka kitukide ne mu internet Kyabazinga mu vubuka myaka 36 36 so eje iyo erina kyekola kingi tesuubira kukirabako oba okuddamu okiraba awalala yes so eje iyo nze njagadde nnyo
kiberewo kiberewo naba kyali bavubuka yes kyabazinga muvubuka ane ine bantu muvubuka kati abo nureza kikemanyi bebasinga yo buto muhaira kyafe if I'm not mistaken ngabe batenyo abakatuka ku mukolo ogwo yes ye kwachi menchi abazinga yeka singa ku kumukama wato olobukulu yes okay naye abatuuse ku mukuku abatuuse ku mukolo ogwo okay so bwete teka bweri chola bifananyi kukubwa ekyo kya luseregende olwa pichi zero zezefu zo kubwa naye mabega wali luseregende matoka za chabazinga azolekera ebugembe ku Kwasti Cathedral ne wagenda okubeera omukolo oba wagenda okubeera okusaba okugatta chabazinga ne ine bantu jo vya mutesinga ugenda kulemberwamu asabulabirizi we kanisa ya Uganda Dr. Stephen Samuel Kazimba Mugalunga aliwamu ne omulabirizi obulabirizi obusoga Dr. Right Reverend Dr. Samson Naimane bagenda okulemberamu omukolo ogwo gwokusaba okugatta chabazinga ne ine